Yagamba, I'm not sure that I can change the world, but I can guarantee to you that I'll spark the brain that will change the world. So nangi, solo kugamba, sobra kukakasa ndija kuchuse kwa ntangazi. Ne nja kuwa wendulira, aba boda, aba taxi, aba office, abe makerele, aba wapaja kuchuse kwa ntangazi. Uganda huyu, we are the composition of Ugandans. We just sang your mama from the manda. We sang you, we are so many. We sang you atas from a corner camp. Make a fanatic. So in a sea, let you know you won. So maybe we can baby who tell you a couple of sea who we get on the Biaingira mputu ni vika paka kumwa hiyo. Ila mwuri chafula binako. Mweba lenyo, mweba lenyo. Bana angine masidi kayo, nalofanga nyoye msajyo yu mpano kwa kubaita nubi ya ni. Kanjui so msajyo yu, koi msajyo yu kujaku, kwe simbe o. Mbafu wa empty, kwe simbe o. Ama na wachakula binako manji na wafunero. Nakira kumachani mkane. I want to work for you. Right now, you're running up for office. You're Secretary General of the Forum. Between a resource and a man, kumujiji kwa fegulu. Besides, tools in social media and communication, kumantebatebacha asola tukumulika. Aba dictator normally, kasta wamba TV, ne radio, ne mikutu jona jona, ababa mazi. Ilisele jivundeko, mkabu wamba radio Uganda, uhu wame government. Kani mseve ni ebo wea, wamba zinu zitipi ne radio, unanguza kia wangesi. Dawe, tumuita mkwao. Social media, that's what I just talking about. Facebook, why is Sarakwana in Uganda? Name, charge, causes. So that's a resource. Vachi, wanga, vasinga, muli, mpapuka. The resource, and I, if you know, tapping in even more deeply, the resource, yama chara. Mungiru, encouraging, vachara, Mogizu wafia tena kukutua example yo. Ji, humankind wafa bandu. Tulinga etinyeni. Letinyeni, chita mbulia kuluwa watu yunika. Hili, awasajia tulichuwa watu uchabio bacha kono, awachara wanituwa watu uchakono bacha kono. Toso wala kunga mate, tuwa watu lichimu wachibate chuku wapeo, etinyeni jina huka. So, tuina kukubalansinga wetu. Tukwe sama ino msoho zi wafia.
dimusanyufu difaba NUP tuchitade olikuba ngiyo baganda bange njagalo bibaza okujja okutulaba njagala nazo okujja okunda babanage no nga musudiza nyo a good feeling okumanya nti olina bannobo abakwagala bannobo abakulowoozaako wano mu Buganda omuntu asinga ekikabonero k'essanyu nga mukodomiwo yakuwa omukyala akukyali ebankoko kyanizeeko ekyamaanyi ennyo ng'omukyala ng'owasiza omukyala kati nga muganda affe nubyandi jaga numuyozayoza embaga kwebaza nali nyumyako ne muganda wange omu wa boda nga bwe tulubasanga ababoda bagamuganda that love and support you from number four down over good day come then they walk with a killer paka wakano kaka yuna mtana ya wa when bala bala no one wams while good day nga mbobe lila paka waka singa bada kwala musabazi abada mtia mwe chemi oo kusinga waka no kama naika chaka mafuta na yu effort na risk ye njini baba manye tina aba nkwa walana aba gali nchuka chuka bala bala aba kwa kisise mungu na yu bala mungu umano yu cha investing ebyo nno bye bintwala mu maaso nange obanga kwamukira abaana n'ogenda mu maaso so nsanyuka nnyo bannange bwe mutulaga okusiima olw'emirimu gye tukola naye ate nze kinja okunsingira ddala n'okunsanyusa of course nsanyukira nnyo ebirabo naye ekirabo nze ng'omuntu kye muyinza okumpa baganda bange kwe kusigala nga muli united nga abakulembeze bannakawa sigamba nti abalala bonna mbadiscounti naye mubadde steadfast okubeera wamu okubeera united kitegeeza nti mukkiriziganya buli nsonga ono bwesenyonyi kibagambyeko nabbe ebiseera ebimu mba nendooza enjawulo nobyanenjawulo secretary generalnendooza ndala honorable senior nene tuna ndikubaganya ebirowoozo mwana wattu newe mba mukulembeza olumu ekirowoozo ky'omu nekisinga ekyange oba ne mba konvinsi nga netugenda bwetu yeyenkola bwerina okubeera but do that as family kitufuula kyabamaanyi nnyo but most importantly kituwa ekituwa ekifaananyi kirungi mu bantu abatulonda kubanga oli bwe mubanga mukubagana mwena mulira NUP abantu bagamba ono abeeno twalonda NUP ndala nabeerere balonda ndala oba baana abakulembeze baffe oba taategeera mulamu ate nga ebiseera ebisinga abakulembeze ffe tategeera mulamu abantu betukulembera bawoofu abantu betukulembera baatusookayo dda so mulina okwebereramu n'okubeereramu abantu nga bwe ŋambye ze kijja okunsanyusa number two kijja kunsanyusa nnyo baganda bange bwe munagenda mu maaso nga mukuuma balinzi n'ebiramwa ejyalo ebisuubizo biwaawa abantu kuba tekukisuubiza nze yes nabakulembera mu lutabaalo luno era nkyalo bakulembera mpaka nga Museveni tumuwangudde katuwamuwangula mbuluu katwagala muwangula ku byantebe twagala mujja mu ntebe yae ajikadia naye obweyamu mwagu abantu mikwano gyange obweyamu obugwamu omwagu abantu era njagala nnyo okubajukiza temuli basaabanti babantu muli bakozi babantu temuli bakozi bakyagulanyo muli bakozi babantu you owe those people a duty abantu kati ngaabo ab'ennakawa baalaba nga balonze enkyukakyuka ne bafuna ekikowe ne basa ekikowe yes tebaafuna kye baali baagala ng'eggwanga naye
awo woli woyina okutandikira okubuildinga up trust eri abantu muweereze abantu muyingire ku mirama egy'abantu mwogere ensonga eziru abantu murespondin murepresenting ebirowoozo n'ebiruubirirwa by'abantu ekirala njagala obebaza bannaawe mwebale tuwa mp wa kabiri I'm going to go to the hospital. Asinga okubba wano mwezi nga bamujjawo nga bateeka nga bamuteeka walala wali sente nyingi asinga okubba wano mukula nga bamujjawo nga bamuteeka wali sente nyingi kati minisita wa finance enyingi tasobola kunnyonnyola kasajja tasobola kunnyonnyola sente ezaalaga kubanga baazibba nsojaka okubaza nkusa ennyonyi obutatuswaza nakulesesiwa ate n'obimalayo so sebo awo kuba kubira onyo baganda bange meya kyogeddeko njagala okwongera kibakati wewali kyebayita corruption manyi bulungi nnyo tinemu opposition tuyinamu abakulembeze abali corrupt mfollowinga nga bwe nyinza okuba siriyo nayo namweyo naye nga mbalengera era mmanya ebigenda mu maaso era bannange tetugenda kuttira liiso ku muntu yenayina kubanga twegaana mu maaso g'abantu nga tusobasa ku muntu twegaana enguzi n'ebikolwa byayo n'aba bagitembeeta so it cannot be one of us tujja kwegaana tukunaamire mu ngalo nga getinze involved mu corruption kubanga kyetukuyirira eyo kansa eridde ensi yaffe tuli mu mbeera eno lwa bukenuzi tuvumirirwa obukenuzi mwabo abatimya nakyemalira museveni era tulina okwewala era nsanyuse nnyo meya bwakyogeriko naye temukyogeraku obwogezi wabula mukiseeko esiira tujja kukyusa feesi eri buli muntu yenayenayenayena singa wesanga mu corruption kubanga ekyo abantu bakama baffe tebakyagala ati tuli basaba nti babanda ndi musanyufu titunabaku bana bakulembeze baffe bagetinze mu corruption scandals at least not those that we know yet era njagala okubasaba bannange mutambulire wala ne corruption mugenda kubeera targeted bajja kufera nyina mukwano gwange kubayita buju bando yali musajja wakabi nyonyonyonyonyonyo nga yimba enyimba eziri revolutionary naddala enyimba esula omwana womugugabo nayegera wali abazungu bangi abatayagala bigambo byetwogera ebibalabisa buju bando yali superstar ng'atuuse ku lebo esembayo kukakasa abakulukulu wano mumanyi bujani ne buju bando bamutrikinga mu diru ya cocaine nga tesente ziyinza okuvaamu tesobola yadde okuwera half yekibulu kyayimba buju ng'agenda ku sente 1 hour ne bamusasula sente eziwere $2,500 naye ne bamutrikinga ekitiibwa kye bwekitibu kyamu so nammwe muli target eyanakyemalira baagala nnyo okukwata memba wa NUP nga yina ekikyamu kyakoze kamera ziryoke ziveeyo ziri empanvu wezi bazikutunuzemu ate nabbe tujja kwegaana kubanga munnange tetukkiriziganya na bukenuzi ojja kuba waffe naye era ng'omuntu yena yena ali mulo tujja kukwasa tetulina okukwasa so lwaki tetwewala kwebasi ekyo netutambula n'ekifaananyi kyaffe kiri clean netugenda mu uganda empya nga ddala twebasangidde kubanga uganda empya tugenda giyingira ekikatize mikwano gyange tumumanye nti
Yes, abantu babo.